bana Uganda adala bana nsaje okufalizamu ne Uganda amanya nsaje abulishimba meya wensaje ebigambo ebinye Uganda birimu byabufuzi ebigambo ebinye Uganda birimu byabufuzi nava mu Uganda ngensi yonna emanyi Minister of Foreign Affairs nenkiryalinga nenkija ndi mirimu emitongole gyembalesuire okumala kucenkana ewiiki ennya gwe mwezi omulamba naye sivanga ku Uganda nga bendiwulira abalala bamukulira bakusi media babuleza ebigambo ebigamba nti nali nekwesi wa kibongo Kayula baali bamukwanana ngaenziruka Kayula aliko mukwano gwange ekimuliggwanga lyonna ali mukwano gwange ye twatenga ne Kayula olunaku lyangamba ekimuli Kiyimba simumanyi na neegaanya mu lujjudde lw'abantu katonda obulamu bwange bugende nenta Kayula emyaka esatu kati so ebigambo byonna ebyogerwa nze mbadde ebitunda bino ebyamafuta amafuta bice ebyo nandi byogerwa gavumenti ebintu byangu nnyo naye kati bigenda bisajjuka naye kibitaddemu ebyo mulimu ebyobufuzi bingi naye kyensuubira byonna kankoma e Uganda mbadde nsuubira okusinkana ba black mayors ab'ebitundu nga Boston, New Jersey n'ebitundu ebirala ne state ez'enjawulo nga tulina meeting nabo Friday ne Saturday naye byonna bisazizaamu kanabe nga nkyusa mu lugendo luno okwemu e Uganda ndabe nga nkiryalinga air omuntu yenna abanzina alina kyanjagala okumbuuza ajja akimbuuze amannya nzaja mu Kiyimba meya wensaje.